era nsabamba we obubaka buno bino nsanze bamama baabitegese ne bataata abakyala bano bonna bakoja bataata nabo balaba nga babibategekedde baabibategekedde si baabikutegekedde baabibategekedde kuba mwazze babiri igwe ne mukulu nasibu mwebale nze ekyo nakyo kiri baabibategekedde era ziri ku nakyo zizino wadde nga zizuwewukamu tuli mu biseera bya bijanjaalo balima bijanjaalo bazisiba bannange ewulira emirembe nga ndikutteko nga bannange mukulu nasiifu mutwalire abakyala mufumbe bafumbe nagamba nti ayagala waba ayina omukyala ayogere oba ayina oba tayina ajja kwetetenkanya mpola mpola zino zange muli babiri bagamba nti ugabana omwagabane amatekumala mugabane ebintu bino byammwe nga bivudde ku ntobo ya mutima gwa famire yaffe nammwe mwebale nnyo byonna bye mutukoledde mwebale okunnona na gye tugenze ebiri muno bino tennekakasa bibyo neyanza nnyo neyanza egiwadde nge ebimu munnaye tebyasobodde kutuuka byakomye kisaawo mukulu nasi bino bibyo mwebale nnyo mukama abawe omukisa neyanza nnyo yonna gye tuyise gye tusookedde ewaffe wa tugamba nti buli omu kyeyeetikka kyatwala nti era byamukulu nasiifu basobola omwetikkira bino byonna nga batya ne babeera ku bunkenke kati najja ku kooti nambuuza ani yagambye okujja wano ngolansirika bosi wange n'ensirika nga simunyegaonaatrogabana naŋŋamba ani yagambye okujja wano n'ensirika ne tubeerawo munda kati nanyiiga najjula nangawulira oluyi bwe yangawulira oluyi amaziga gaali gagule kumpitamu nze ate ne mukuba oluyi nga tuli mu kkooti awo amanya yisiga wa mulusu nayebale okulaba kusana okugoberera ku mulundi guno eno tuli wano eno ku ntebe road netuwerekera ku sekinyonyi entebe tugenda kumanya tusinkana muganda waffe budde ngaagoberera uganda lifestyle era basinkanalibadde mumanyi tuyita nansamba inga tuyita nansamba tumanyi nti mubadde mulira banyo mu comments ekiseera mwerabireko era muwulirize ku mboozi ye nagenda okuba nga atunyumiza nono tusobodde okuba nga tujja ne baganda be babiri kussa n'omwana atali wuwe wabula wa mukulu we era nga tugenda kubanga tumutuusiza awe nansana wa muganda we oluvannyuma olunaku olw'enkya tumwongereyo emasaka tumwonatera okutuuka ebwengo kubanga obudde bwa kiro yeyagadde asookawo mulemu ku nweyebaka essaawa ssatu nene oluvannyuma enkeera bwalo olukeereza enkokola twolekere mu disitulikiti ey'emasaka baganda be basazeewo basooke bafuna endowooza ebimu bintu byebagenda okukozesa okumaaniriza nga bakamala bakusala kinyonyi entebe omukyalo ono mujjukire nti ava mu ggwanga lya UAE era nga abadde mu kibuga Dubai aleriza emirimu kale njagala munneegatteko nga tumwaniriza ate nga tugira tugumiikiriza kubamu baganda be era nga n'omu naye abadde mu ggwanga lya Dubai nga bakomawo tulabe ate kyekigambo nze sigawa mulusu olw'olugendo oluwanvu lwebali tuteekeddwa omutwalako yatusaba tumutuusize nansana
ewa sister we oluvanyuma enkera tukereze bwankoka tusobola mutwara e Masaka era bwe tutyo naffe kitwagendera ku munnange wano twasoka tubeko tuchama asoka abeko bya shoppingira mama we tata we kosa ne baganda ngabola kira uwajajawe mwatu ya musaba ati mwana wange muzukuru wange nsaba wunabu kumye uitireko wano mbeko entanda jengu sibilira muzika wano batu kabula ekijulo makeke era netweyolekera olugendo lwaffe
okutuukira ddala e Masaka gye twali tumina omutuusiza.
Rita Nansamba. Mama we bwatu yazze n'amwegattako era ne basobola okubiibyamu.
Era watu la wofula tovola bantu ntudde montebe ekaka wansi wa bukadde musatu naye natula amakaka wansi wa bukadde mutano ejo jiba mikisa era tugenda kuva waneno nawuliddeko kutata na Isaalongo akimanye mikisa gy'abalongo ngenda kuvawo najo ate nesari ayinza okuvawo ne mikisa gya asobole kuba naye aba mulongo siwe ki aba mulongo aba mulongo kale Kufaona mikisa jia muko. Hei, asoro fuko muko. Ya fuu, seto na chimari. Hei, olio mwana niyo kumina mkazi. Mkutide. Kati kakati, mama, omchara, Rita, Nansamba. Iya, iya, msa. Alaba video neta kwa konga tani na commentinga. Mm-hmm. Ochukolota mama. Chitiba cha mukama. Hei. Kama gwe ninzo okwebaza olwekyo. Lifestyle wajizura mu kyama ki? Lifestyle? Beda nga sina agenda eyo yonna. Nsaba nsooke mbabuuzeeko. Abalabi ba lifestyle mwenna gye muli ebuyi n'ebweya baganda bange aba team lifestyle, team ba hustlers, ba house managers. Tula nange nganja agadde. Ba house managers mwenna gye muli I salute you mbagala nnyo nnyo era mbasaba mukama bateremu ogwango batanaba kumalako musobole okumalako abayita mu mbeera y'okunyigirizibwa mukama bateremu ogwangu musobole kikwasaganya mukulu Nasif mukulu amusizaako mukulu Segawa mbalamusizaako mu kiti kya mwe lwaki nzasembayo omanyi weyagaliza nnyo naye gumane ekyo abantu ba Katonda mwenna balamusiza mu ddiini gy'asaba abasilaamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abakatuliki omukama mulungi obudde bwonna obudde bwonna era zembeera ze n'abasigadde wenna mbagaliza birungi byerere omukama bawa omukisa amanya n'eddoboozi Nansamba Rita gwe mmanyinga last lady wa Mr. Gawa omu bwati Gawa bagamenti oba olisazeeko n'eri basega kyonna kye kiri nze kye mmanyi timu kkooti y'amaka mumanyi kye kitegeeza banange ono ye last born last lady last lady yes wa Mr. Gawa kitegeeza nti abamanyi
iraba ina mukubongo musobolo okumanya erinya lya ngengo lisaze ko musobolo kitegera siwe kiri tugenda nacho mwanyi we yagaliza una inaga bati tugenda nacho okay kali obadde mugwanga ki eyo embadde mugwange lya UAE Dubai embadde nkolera okay embadde mpangalira mazeyo miaka jangi ebiri miaka ebiri no mwezi gumu kitegeza goli mpya mu kiyo just okukubye miaka ebiri edda sebo eh asoka nenchikuba koko era mu Dubai yo gwasoka no yali Oman Oman yes eh wasokera Oman 2016 ngoji vudde wala nagenda ko mu Oman nali chimbu yege mbuye goba we munyaki uchenkana nagenda yo mu Oman ete byatambula bulungi nendwalira yo kati soko mbuli mu mawanga gonna ngo planning ogende bweru Oman je wateka no first priority yensonga lwaki neise chimbu ye grand songa batwala butwazi waita wango ogenda tata naita mabira forest ne mpite Kenya ne mpita Malaba Nempita Malaba na ngende Kenya. Je walinyira nogenda ebuni. Je nalinyira Nairobi na ngende Oman. Kugamba kusomoza bakwali awo mukutuke Kenya nokugenda watuke libi ali birungi. Tudiru ki? Nagenda nentuka mu Oman. Nasanga madam wanga ninze ku airport. Agent wange. Na ntwala ku office bena tukira na sula olumu enkera madam wange madam boss wange nanona na ntwala ewe ningendo kukola katuka wo echa mazima kumakawe twa tuka ku gate nali mind tugenda ku supermarket kumbe tutuze maka amaka galinga galimu bya kuboka na soka nenyimirira bwenti ku gate nkulabo yimiride nagula yagula motoka na ingira nenemera mu motoka manyi bagenze ku shopping abintu kumbe tutuse waka ati yeye afuma bufulu myola manako maona ampita nanga batutuse ne mubuza uwa erinya rite eri yali bikola eh eri yali yali erinya lyange erali bali bakuyita mu maso kwawo bantu maye ddala eri liwe byo Nadia Nadia bantu alwa nentola shahad byampaka tibia hivya mpaka, kichindu okay. Tanachukola laike. Kwa lukusa nusaba, ntubosola tibuongela mu obutakale, obutakalu ubiliza mumbera. Omuntu ali mukulaba, aine bibuzo vya ina mmotwe. Omuchara mrujo, omuchara afana na bulungi. Mbera achi yaliwe ya mwe tilogena mwemani. Ya luli nali, kangambe buwenti nti, sibuli agenda kucheyonti aina kuba musiu ufiche ninzo gamba. Yeah. Ate sibuli agenda kucheyonti, obo lusa alimere duwa mbeda in financial wabula chinzo kubeda nga mulimu abagenda kubyeyo ngolusa ina stress nagamba kangende mpumulire keyo chi wali okoyo kulima nga stress na iskoyo kulima na ye kiteso kyava mbantu mbaita basenga bange mukwano gya mama sale muko batesa mukwano gya mama jajja nejitula njigamba kuba nali malizo okusoma Nibaje nagamba naye. Kuri no mchalo muyivu. Tugenda yeyo. Nibaje nagamba mama. Nti naye rachi utatagenze kucheyo. Ko mama nakola chi. Mama nagamba tuogereko naye nenga okusinza kubye nali mpulira. Mu nsi ze bali bagamba. Abagamba omani tu wali kusasula biche biche agende. Passporti ne bajinkolera ka ombwangu. Mama ngine tata ne bateka mu kasente. Nibajinfunira tata wa fya nyo ya somo teka tata wange salongo kizito semanda mwagala nyo ono gwetuze naye yes yatumukadde kuzala mukadde kuzala yani mama ange nalongo na jingo anaiti omwati mchala salongo yo mama mama sanso kusinkana weba letuzalira mchala mulungi nyo wempisa omuntu mulamu Romo ombe fu ate akolaganika na yeye. Eh, kati obaddo chali mu lutu oro. Mama
bayotuusizza olukuŋŋaana olusobola okujja e Uganda ogende kukyeyo. Neŋŋenda ne nfuna paasipooti, ne mmala funa paasipooti. Kati ababingoberako bo tebatugambirawo nti kuyita wa? Kenya. Kuyita Kenya. Kati bo baagamba nti agenda bweru. Naye nga kuŋŋamba ekintu ekyo, nze amaziga gatandikirawo okulukuta. Nakaawo okuva we bayogera ekigambo ekyo. Kyekyo abasinga ekibaluma kuba nti agenda leka abaana be. Gwatayina mwana kyekika. Mwana wange yaliwo. Wali wazaala? Mwana wange nalina muzaala. Yaliwo. Kati muddako bameka? Ndeka munnaye abaaki. We kali kamu. Kamu? 7 years, yes. Okay. Kale? Kati? She's the one? Yeah. How are you, baby girl? Hey, yodi otya. Umwana nga yafana na Katonda. Yendo tuleko walele walima. Eba ni Katonda. Aha. Kati? Nitubimaliriza. Echanka byanga nga mpulira ebiryo tebibera birungi. Wakakibo genda. Wabula kwegamba. Saka kibwa. Naye ate ng'okaaba. Naye nga nkaba. Oba n'ekyejo kyalimu. Ekyejo nkiraba naye kati kikyaliwo. Era nga muzeeyi wagambye eri nakabaka. Simanyi maziga we gaava. Ne nkaaba. Ne ntandika okukola ku paasipooti nga nkaaba. N'ebimaliriza ne ntuuka okusimbula nga nkaaba. Naye kyangumya kati ntuuka batugamba tugenda. Kati yali alina paasipooti yange ankubira nga bajjawo nsinkane mu paaka. Enkadde? Enkadde. Naye kati yavaawo taddamu kuyitayo. Kati simanyi. Ntuuka ne mugamba nti mpaka tunoonyeewo ki. N'angamba kakati paasipooti yo kyokka ngenza okukubira abagiina musimanyi abali Kenya. Yagendede muzaabalala kumbe akufuulinga omusajja oyo abwati emizannyo. Kenya gye ŋŋenda okukola ki? Naye ogendagenda nono kuba naye yagenze bwetyo nga tusasulira transport nga tutulalo omuwala abali bamuyita Aneti. Aneti erinnya lye ddala sirijjukira. Kati nga tugenda tulinnya takisi nga bavuga tugenze tutuuse Malaba. Twatuuka Malaba zaali ssaawa 2:00. Malaba si nsalo. Awo twasangawo bus ng'etulinze. Ntugenda ntulinnye tufuna boda ne tujjawo Malaba ne tutwala wali bus otwali tulina ogisanga. Ntugenda ntulinnya bus ne tugenda ne twolekera olugendo olw'e Nairobi lw'e Kenya. Ne tugenda ne tutuukayo twatuuka ku makya. Tasula mukuru katika kati otuka kunyumba ojirabe linga supermarket wachoji fuluma nayingira era nayingira na maziga obate cha kuli mtu wangu huyu agala kulia kulia nola jiraba nga supermarket nede natukira na mchisibo gwali gwa mukaga nga walaba ne mumane banambuzani wangamba naye nga uzali flonya ezakalina ne mbere ngo mchala yali ayina abana bana mukufulonya Ena bana bana ne bawe nga ne familia ye tevao mukaga you were 7 yes ntumera wo bamerere kijobo tegeza bano banchala chala nga bachala chala naye ngo omuchala mubi mama nyo obulo waba mubi kasaba ne mpise nnu si mubi ti ku face kuba kuri waliyo muntu mubi ku face ti waliyo mubi ongaka sa mukusongere ko kale tugenda na ye yali mubi omutima omutima gwe gwali mubi nnyo nga si mwangu atenga yafuga ba otandi sobira bako ne nguma ne nguma olonga anzije wa agent wanga ntuto aha atuga mbeti yali afuga bawe yeah anti ajukira muni abachala beri ebisere ebisinga be bafuga oy chawukana mukuchenu yeah chawukana mukwano kitegeza omukazi ayino data sendezo okulya eza sku omusajja na waba yazileta bali yeli abachala baba uliriza nyi obebera respect ja ba muwasi muba mwe kisukka kisukka kityati mamwe kisukka ku respect ujenzo gamba na yenga kushuwa mbamu ekintu kati singa ngono gamanti
omuchalo kubo golera bangambe wano nga muri maka like omuchalo kubo golera eyebera respect oba na unoberawo katika kati omuchalo oyo chicho sinzira kuno ganti butufu yaino mutumo mchala ali abogola okubogola chicho kumanya gumba okuyamba de chikumanya gumba anti yes na ye nze nabera mu nyumba eyo nzo ganti ebanga le nabera mu nyumba eyo mirundi je nalianga mu mere najibala bubazi Banga, na mala mweye nyumba yoyo mchala na mala mwe miezi jali etano. Ito zumbale minundi joli dena hawe. Yes, nze safu nangabude bulia. Kati nenozi, kare jale nso balanzo jibala. Na yeku kukubanti wa badeo miezi jiwele etano, inzo kukubanti wa balanga mibale. Sikuli makuwa sabu funanga. Lwansonga yalia ino abana, juki labali abantu beli nzala ya wekitabula. Azala, omwana bata naweza mwaka na muzaka, abamu abasinga. Abana babo babazaya ku mezi mukaga abasinga kanti bayina byakola hey. Kati ngoyinzo okubanga ina byokola ino weso omwana omwana atanga uri yabazala ateye ategwo mukozi cheche yakola kwa ko bayonza ata bamte bayonza bayita baba wabwinyi wando kati ino weso omwana atali uwo bakaba tebagala wansi kati olaye kalito manyi mwana wakabo mukolera chi mwana wina mu bamuna akabira danga owani gokuba eh chokato onsesa omwana omulabu omukube bakusibe eh omwana tanetegelera nando pawa o bali jukira beru kati noga manti obo omukube kakaika genda kwata eh kamulungulo ruba eh ndabwo tchi naye ngomomwe ina guma bugumino kola kai nalin emini monandi jugumide eh waje jali jantwala naye nga nyumba yu najifuna mwenye uguzi umunje, minu mwajaba anga minji, nga yu kugambia floze nyumba, guwe ino kuoza, guwe ino kufumba, guwe ino kugolola, guwe ino kuoza, nyumba yi yenge diwe mwe mirundi yeji. Nye chakutu wala wali uchifuna. Nalini njifuna na emi sasegawa. Nyumba yu nga wade, teza nyidua mtakoze echi, na yugwe nyumba yu jida mwuburu, uliruna kwe mirundi yebili yebili. Sichi angu. Ogwe uyonjo wali wakutendeka. Ofumbi. Umazo kufumba tofunye budde butula kujilia ebali yabwe mbwe koke jama ngoda chikabile beyidi ngolozo gena kubera kuchimuku yango kufumba nkoko ebintu bagena igwe gendo byoza sibe bagendo byoza chogaba akugamba kosa wulu jana nene ne kulema ne misa segawa nwanji mama singande so nandi kututeyo kuwasi byango chamazima kale obudde bwakubukubula kale njagala onkaka sendo budde bwakubulanga Uwakera nga wakula chibu wazi wangu ukulachi. Na kera nga nazukanga sawa muenda. Nikulabu uzuka kusala. Ogwe chilo. Kusala, kutandika mirimu, kutandika nyumba. Uwa mchalo yali musomesa. By sawa tanu, aino genda kusomesa. SST. Atengo genda na ye. Na abana, aina wakuleka, aina wakuleko sigaza abana. Atasua kuleka waka. Katinga wogenda na ye. Oinozu kasaa muenda, simule nyumba ujimalirize, bateke kere breakfast, tebali ya chimu, tebali ya bibiri. Oinoku teka breakfast, noji batera uo. Mbuko ya msawa meka. Oso ule biko ya msawa mekewe ya. Umazo bateke kere breakfast, oinoku ero uluja, oinoku okugolo la yunifu msisa abana. Ato gabe ya nyumba ya kalina, ebane funeru unu uluja. Ate uwabweru. Hey. Hey. Okay. Oino kulongo sa mchiyungu, chabanga wabweru, nechomunda, omaliriza. By sawa tan, oino kulekango zize mitu yivanywele dem breakfast. Nchitegera, nemugenda. Oino kutegeka abana. Babu? Ate babu, bali bobu funa nyizu abana, tibabu inaku. Tiba ina nabudu nga baino mukozi. Okay. Nobi tegeka by sawa tan, nemuku ateku. Na kufuga na kuleke wa nazalawe. Nosigazaawo ono omwana omuto nolinda ne yagenze kusomera kumacha wabanga wakera na agenda ngabaona baagenda nabo ngai ndawe unajua tambulia teri wifi sali na simu ya WhatsApp yae sajili na kubaya lita jinzikiriza nga yanguli akasimu kama pesa ye kasobola okunkubira oleme gono ne kahatu bene maso bono nikera kuma simu kakati ne tugenda kusawa tano we tugenda ne nsiba wali no omwana kati yongo mchala kama 10 nemu najja na pickinga we mba nsibye no omwana ne jukira wo sibye no omwana na wo tukaona okola ku mirimu ejimu ate kusomero bikwatira ko si kusomero e wa nazala we we yandika bata mani wali wajja mu chiyumba cha abantu si cha nazala anti yalinga tasobola kuleka waka kusigaza mwana we ngoli waka baina batwekengera kati nga ino kuvuga na kutwale wanazala we nosigala uno omwana nengo lyo omwana tatula wansi
ngo ino tambuza bwe tambuza kubela ngo musitude ango mwana omuto waba katwanu akala amekawe basitude enafili ko mwana omusana emyaka ena nenga achali ngo we emyaka kakati ngo bela no mwana omwana teyebaka omwana eva mugongo omwana natuka kechisera nazala we nangamba kuyo mkazi tokena na muso bula to ina mukozi nyo nga nazala ya gamba yes echo chenchi nakono ngi tokola babunanga abamo bagena nyo bagamba nenze sikiririza mchevogera nembo arabu jechi yes kubanga beunya nyo bangamba bo bayite balanga ko mukozi amaze wa denyeze ebiri urugori mwemeka nali mwezi gwa kusatu nayi kweunza nendaba abana nabo abambaga manti abana omwana abachari muto muwika naba mugumu ebiri ndoze choku nabanaza tegwabanga mule mugwa amanyi nga muganda wange banabye dira nga ogame nomwezi gwinzo kugwako na bakati olaba okuna bakalubiriza baba ku byonjo babulekera abachara bokka bana ababbo obwo omukazi obulaba omunabye mutwe gwanaba tebakola uzu sibalabanga ko mukama ansonyiwe okunaba kuwabwe kwanduulu kakati nga wizuwe la kuminemu nga avuga nga jia kupikinga ugende waka utukeyo fumbe chegulo udemo simule nyumba uyoze ngoye chitia uyoze ngoye umaloko uze ngoye ukugolo la buli lunako chumbe echo ani alinga kuyamba ko walimu mtu gambo ya gada zidia wika ate gwe gwe balese bote bakozesa bakozi babiri. Nkulengera emyezi etaano kye kyaji kuleetera okugamba nti mutufu ntende waliddwa. Ekyandeetera obuzibu obwo lwakya lumu twali tugenda ku ssomero. Ng'olunaku olulala. Tumaze okutegeka. Mu kumaliriza okutegeka omukyala kati nali njoleza waggulu gye nali nsula. Naye nga kubanga waggulu gye nali nsula tewalingayo na S naye nga ali omusana. Nga otuuyana. Anti wayaga kuba sana kwa Oman. Kati nga jenjoleza jenyanike ngoye. Kati bantu mastocks zo omwana. Nyambuke nzino ne tugenda kusomero. Mba nyambuka ninya nyamadala nga tuseko wakati. Omuchala nampita. Nanga bajangu. Uliko wagambi yali omuzimu. Nenziki yanangamba nakutumye stocks zo omwana. Ne mugamba tezimba denona. Nangamba yangu ozilete. Mwogera lulimi akugamba mulu blokeni luzungulwe ade no genda obo yambo kama nyambo kana tu ko mwana we na mpita mwana amyake metako mwana ali myaka anga mu sanvu bambi ya chadi moto na mpita na mpita na mpita na mpita nanga bajangu jangaizo kuitanga ine chizibo ne nkoma usina tu kanolo gendaga kati bonna bakutu kati no mwana akuita kugamba ile chitu che chimu stocks bambi nempuli obusungu nenyiga Bonyiki watali wamu. Nadamu ngamba nakutumia stocks sizo mwana bichi. Nanyambuka nenzileta. Mba nyambukera. Ah nyambuka kuzileta. Mba nyambukera mwana damu nampita nensirika. Nenyambukira ddala. Omwana yitaba bossi wo. Kisinzira. Ompise mwaka mpite mirundi esatu mungambe kintu kyekimu. Nensirika nenyambukira ddala. No ne socks. Ntuka nzileta. Omukyala zinsikako. Nangamba ninzo kukuba oluyi. Nali nzijudde. Naimi ane mugamba nkuba nkukube. Nkulaba ove Uganda oyine ekyejo bakutiisa tiisa okukuba amaziga gatandika okuyiika. Nali nenyiwa dda nga mpuya nzijudde. Lwa myezi ena kwetaano mbu weyiddwa. Nali omukazi yali angambi sobe naye nga ngambye kangome. Ninze kulaba nkovu gye yakubako oluyi. Anti yangamba nizo okukuba oluyi kale yangamba nizo okukuba oluyi. Ne mugamba ogenda kunkuba oluyi nja kukuba. Ha na boya chu ya naita ba. Wenge je mogera break in English agambira. May I sap you? Ne kami sasega. Hadi ya chingamba. Ne munga ba wona kuba ngenda kukuba. Naita bawe. Wallahi naita bawe. Bawe yali mu kisengeri wallahi. Kadu ya muita ya mugamba jangu. Ronde ko billahi. Eche marire. Kati na muita bae najja na mugamba onomukoye onomukoye agende we ngamba nja kukubolwi no ngamba ne muganga nange nja kukubwa au te yaruleta a te yankuba ndaba
Kati ndoza ya tia mnagara ni nzo muku bebi asia. Kwa ya ita mpuri ya nakonga mvude mwe chigambo. Nyeo msingechi wago. Yali msikichala ngo mnene nga mwavu na inga mwe piki mamu sobola. Oi. Nali nsobola muku ba. Tebaba na manyo. Okakasa. Tebaba na manyo. Aha. Kati. Nagamba, tumuze ku office, tumuze ku office. Ngomjana yogera, ateme basala wo. Akonkajukira. Konze ntwala. Komusaja na mugamba kuli nga. Mafuta gani gwayagala bakutwala? Kugabwe. Eh. Bali ba parking zedda. Nalina parking ade bintu byanga ever bibera bi parking. Nga wetegekera dda. Uyanga ba. Wakana chigwa parking yemu. Ensawo yangi wetyo. Nga wo parking go parking era ensawo yoyoka. Eh, osaga. Kati ye na alowooza nti oba kyogedde mu kusaaga yagenda okulaba nga nzijayo bbaaga wejolaga gyomanyi nga ku office nali nina office kyekirungi kakati nagamba bbaawe oba ogenda genda bikiko bbaawe mukulinge bawayogera kyangu mukazi yafuga yali ayogeramu bambi naye nga nagamba ebyombiveeko biki tugende ku ssomero kati twali nali mmaze okuteekayo ebintu ebimu kusomugoni mubaa mumotoka kana ini na mwaka saunga mubera mukasimu kange nagira na akasanga na akakasuka wabweru era kunonya nyeye ndowoza kadu yakakasuka wabweru na nsirika nenyana nenka pikingao ninyingire nyumba nangamba taita tugende kusomero mga sigena ngenda ku office nangamba tugende kusomero jangu gendo mga ngenda ku office nemfulumia baga yange ngamanyi nsaga we najifulumia neze wabweru au nentula bawe na mugamba atugende nzenda komawo mutwale ujemba ntuto mwana bawe nga mukakamu abasajja bakakamu nnyo mbalaba nga be Uganda kati nakolaji na muvuga na mtu akusomero nakomawo na avuga na musajja na nega yana ngamba lita tochikola togenda musajja tandise emize tochi yenega yabwega na nga togenda kuba yangambe kya mazima madamu wange mubi ni ambu yeju na ngamba na wibu jamu manyea. Ya mwasa kakulakisha muza kwa akinamba. Omuchara yali asinza kwa kusenda. Omuambi yali takula. Yali akola. Omuchara yali musomesa. Omuami inga na ya akola yali jale. Mewano mewa siza bana. Ndo zakati na akola chi. Na ngamba ne mugamba manyi. Walumilu umuwala nga ya akola mweyo familia Nazala. Kwa unakome yali chimanyi inti omuchara kwa yafuna. Gona ne familia wa Nazala nga bachimanyi. Kati umwale yali akula mfamilia wa Nazala yali na Uganda amita Abiba. Abiba mutebe. Kati nali mutwali nga wanamuwe simu yange jena inagenda nayo. Nenga babawe mvuga untwale wakawa mu zijeye simu yange untwale ku office. Babawe na mvuga nga alita togenda ne mugamba nyenda nkoye soko nzeko ku office. Na mvuga nga tugenda wa mbabiba nenjaye simu mga Abibu manyi nyenze. Na mvuga na ntwala ku office nangamba nkwegaide togenda kati mulindo zanga atunulamu anonya amuntu agenda bagena mujja wa mangu ne mvuga nanza ku office nangamba kali kankuze ku office na kangwe zuga nakuja twegayo college tukuzeyo kati madam wangu latuka ku office ne musanga nangamba chichi obadde oli obadde tolya nga mfana na bubi misa seganga ne wonsulire embwa kesobola kundia nga mfanana bubi madam wange yantuya wana namba wabula kabageze bali nnyo wano kati ya mukama bwayamba bwe yajja omukazi akawunga yazuka aboggolekana ne madam namugamba toba ako statement yo najjowa okusinzira njja jozemu noyogera kitekebwa okubanga n'omwana wali kwada n'omukuba omukuba sigenda kuwa mukozi mulala sigenda kudiza sente genda oyo madam wa gwanga yali mu moloko moloko Namuga sigenda kudiza sente naagenda nangamba sigenda kolaji nangamba ita tula nja kufunira nyumba nnunja nimberawo naberawo lunaku lumu olwokubirira nanfunire walala kati lolo tawulo walwanagala nawe ati olwo tawulo nalwanagala lolo mu nyumba ndala oyo navayo nembayo kompliti isaddayo olwo ndulidde ero oli muomaani wadda wakati muomaani nembaka enyumba gye banfunira endala ebintu atambula bulungi kyenkakasa nabigendayo yo namala emezi gyali mukaaga nkya kikuzuuza emezi mukaaga etaano kiki emezi gye nanyuma awo nandikoze nandigumye kuba natuukawo famire yawe yali abantu kumi abo bantu nembeerawo nenkola naye nga bali bateesa tewali kufumba sifumba nga nkola mirimu mirala naye natuuka ekiseera ne banfumbisa nenguma naye ngaakasita bansasula kanfumbe kankole nembeerawo naye natuuka nenfuna obuzibu bw'okutu kuno okutukwa waliwalanga from nowhere
kulumi kabi otategira yee sasekano okutuna okunuma ni bantu ala marwa baso kana bantu alako mudwalino dokita nano nya obulwadde mukuto ne kubula watu kanogana azamu obali yagamba yagenda wireless simanye ne watu kuba wona lini nane simu ngabanzikirize simu ya WhatsApp kati ne bagenda ne bakukebera mu dokita yasoka yagamba mbwa alaba mu omusenyu nambuza azanyide ko musenyu gwedungu ne mubuza ngati musenyu nagenze yodi na mugamba obola bya mu musenyu gunaze na naza mukutunga muba mu amazinga gatukula tukute wachi nachi omulala dokita ibanzi zayo yagamba laba mukawa kawa si walo gawa gwe banywa kazi dokita ngo abasawo ni bagamba iyi yeye ni mugamba munaze omulala yalaba kawa nize yalaba sukari ya usimanyi ni banaza mukutu ni bakola nengo kutuko yongera kwa nguzo kutuko numa nembagamba buli ko kutuko ganya muze ko ku office tulabe nanza ko ku office ni bantu sawe madam naye ni banzijanja bako nampa kudagala nenterera mu nenzira yone yokola nakola nemberawo mukubeerawo tune kuddamu buto tune kusituka kajukira bali abantu kintu ku mulanga tokoze balabira ddala obanga akombola simanze ndeza nziwa zibaluma bubi nnyo kubana omugamba nti ndi mulwadde wachili akuwa pana demo na gambo uliro tyanga yakajukuwa tonana jimira nakubuza obiyo to so bali pana do tsapeni kila kaina kuwadagala yedagala byeri yedagali bagaba yebatuwa nemberawo nemugama nkubuye madamu embere eganya nza ku office obasi kyo munzize wakana yo kutukunuma okutukwa mpisa bubi nnyo owulira ekigambo ekinene kyolwantetalitwalitutekeddwa kubulira okutu okukata tukukuru okugamba okutukwa nnuma kwa mpisa bubi nnyo kati madamu wange nabagamba mmanyi mumuleka agende kuba munaye tomanya kikiri mu kututukebedde biganya mumuleka agende waka bamujjanja ibosso enaga mudize sente za mugamba tubako ne probation zafe miezi jiba mukage miezi mukaga kasagu bana jugweddeko office bate kubanja ne bosso bata kubanja kati yawo oba dembo kudde waka sibagambye nti ba house manager mudduke olokuba wezeze miezi mukaga just nedda kibera bwe kitonga mba office kakati okutumu kuona okutu kwa gana ya stu ya mbao ya siliketu mbaidiza de mwaka kwa gana na yero okuda mkuda kwa ngera kwa alikuwa ndulu kutia ntiba nemera ni mangamba neda gani wali njia kule baliba mpani mangamba chia kasaga la kukola kati kakati te wadda mufuna muomani chiumba chilala cha tabu asa damu era nakoma mwecho na yonkoma okoma wako wange na malagena mkoti era mwecho je wasemba eto chenasemba yo nabagani bali bakunga janja biro kutu eh kati mukoti gwatali mu gwanga lya omani atota nikira wanga toyena na roya anti nayogera ne madamu wango bambi simani ne baza mukama sija gamanti chio bako wano bachi ne baza mukama kuba ndi muntu ayagalwa buluwemba ngenze nakwagadde tananga ebisere ebimu kuba madamu oyanjagala nnyo yandage ekisabambi nangambo manyu tachitugenda okola nti kati oyogera ku byomuntu ala mu koti ate yakwagala so wa mu nyumba na wa mu nyumba tebali babi na ye chaleta obuzibu kulwala ye chaleta obuzibu kati njagala wali eri obutawe rwavo sokoli oke ogamenti ono mwarabu kamdwale mu koti kakati obutawe rwava ngabaga nyo kuntu ala mu dwaliro kati madamu wo ku office nampa magezi nanga manziruke mu nyumba omurenjo kufuna obuyambi kati wenafuna obuya wenabanvuziru senemva mu nyumba oruduke ngolaga wa ngiende kuleba koti ya Kenya kuba fete tuinayo ngiende ku bajita embassy ya Kenya kuba fete tuinayo chi embassy tuinayo embassy ngiende okudukirayo ku ya Kenya ngati bayamba twasanga ona abana Kenya wabali basatu nabo bali yao tebalina buyambi nsanga ona abana Uganda abaliwo kati good enough nti nalini na keno anko Chiganda Joseph yali akola mu labor court na iwane human rights yali akola nemukubira simu nemugabiri webiti nangamba kiba kiri weshi neweshi wonga wakava mu nyumba tokolaji totula wabula genda funa ka taxi kakutwale webaita ku labor court ogenda ogulewo musango bwe gutine bwe gutine
Wabaka Uganda wagula kukukumisa. Atenga mbimani. Kajiri wakua magezo wakena tani koto kukua. Nze yambu uliranga. Nengenda kuleba koti. Okay. Katingolo, chucho na kweso kakuba mkama wange. Boye baku banga kusimu yange. Nasoka kujako location yu na. Niwagenda, natani kukusule ipapula ma polisi. Weba mkwatira kubaba ino konsiba. So that wenziru kanengenda kuleba koti yeyo. Mba nsobolo kufuna manguchi. Mba sobolo okufuna ekipapula ekinzikiriza ero kiuliza kati ate yeba mukubirira we simu bosi wange ate batya kyemba manyiko nti batya kintu ddala misangwe omuntu wetu tulisiza ko bwa mwanzo okutya kusenga kwatya simali na kumanya gwe aha katotuka kuleba koti nga nzigula wo musamba bagamba bosi wange ndi mulwadde tanzi janjaba kati nekirala tebampa med Nenga chali chitufu. Echemele bali bajimba. Nenga nachiga takuli. Nono wende nye kuwezi jananda weginzo kusura. Nali netasa. Hey, chuzo wali imba. Nali netasa. Kwa gamba ugamba chuzo tebakuwa mmele. Jejimu kumisangu jiba soro ebintu bibiri ya batu loku ulize nyonga. Toria. Tebakusasula. Neobuluwade. Yes. Kariguwa waye vyo. Bibiri. Nima mkubidida we simu. Immediately. Ne ya tanyo. Tebele mbya bya ku kitu kidogo. Uwa. Tebyali mu. Kajukira bamukubira rejukira neno connection yali evudde eno nga anka inawe bamanyi na mukubira omwami. Kubana muwa ne namba ya madamu wange ku office ne namuteka ku pressure. Ne muwa ne namba ya boss wange ne nalinjirina. Nabira nga bateka ku pressure. Nabagamba njagala mwana anga akomewo. Nasina bakujeyo. Kati ngabati ya, niwabira kubunkenke. Kati najia kukoti. Nambuza, ani agami ukuja wani. Ngola ya mbuza. Bosu wani. Nensirika nga sumu nyega. Ngola wana tulo gamana. Nangamba, ani agami ukuja wani. Nensirika. Nitubira wawo munda. Kati nanyiga na jula. Nanga uli loru hii. Beyanga uli loru hii. Masika gali gagwe kumpitamu. Nzi hatene mkuboru hii. Ash. Natuli mukoti yao. Wani ya kubani oruji? Ninze ni mkuba bosu wangori. Nari nobu sunga apuye chintu chinzita wano. Mkuba bosu oruji? Wasoka no gambori ya soka. Nji uwa manji la nje ya mkuba. Bana bantu neda bana ntubeta agamu na bo bakambwe. Ni ya tebo balaga nti kwe gambo bana wali mwangu baku manjira nyo. Katika angeze, ebyo, obyo kera vya apeninga. Sibi wali olo oza nti singa chila uwe nti wenjo kukola. Wabula bidimuri ya biti. Yes. Obyo olo lukuba uwa mwurago. Kwa ya jawati katika wali yao, na ntuni ya bati na mbuza, lwachi mulese mateka. Ok. Kanyaga. Ula muimiridewa? Kwa hitu imiridewa mu ofisi yoyo mwami, waleba koti. Kati mkuyimi yao mu ofisi yoyo mwami. Mbulila. Bamu gamba gendo lete passport yoyo mwana. Ade wabu. Bamu wade. Nali mwana. Ade wabu. Kati ye na gamba tanaba kumala yo bangali yangi. Jina musa suya. Amga yete mimu kumada unamugu na amga mbo manye bangali. Bafu na njizibu wako kweanu. Geno banjo wa ofisi. Yes, geno banjo wa ofisi. Kari amga yete geno banjo wa ofisi. Ndoza mulio banajua antunu ya nobusungu. Na angalu liroluiwe ya lugaru anzene mmusabula. Kati mkumusabula. Amu mbata kutosiza lui. Anti kati mza mkululeta. Na ya gala tu kube mkube. Kati yena tatusa kati ndeka kati yena tatusa ndoza nati akuba noli omwami yamubogolerako kati omwami kyaba mugamba gendo ete passport omwana agende kati aleta nawo oleta lwani olwasoko olwange lwamukwata lwacho olwalwawo ngate yasoka ai kali ati bati amateka waika waliwo ku mateka kati ndaba amarusu gayi kamuchibatu cho kati we namalo mukuba namukuba lumu nente mu mulanga Umufiri kanawo umutegeera. Wanasobola okutensiriza Uganda. Na mkuba lumu, okutema omulanga guno. Ndaga obulumi obw'ekitalo bw'endimu. Kugamba. Ta. Nende. Kati waliwo abana bano bina inda wawero. Ne bajje misinde. Obanne waito chikiriza ndi gwalu kubi. Ekyamazima kyona mukuba nange natuke kisanga sikikiriza. Nino oluvanyuma nolanga kyali kikuyisa. Ningamba Bale to mukuba abantu empi. Teba kuba kuba jja kuba atakubika. Oh, no mukuba rwenso na limu mu kumpi ya limu koti. Aha, twali mu koti. Na limu nito ground. Aishia. Oja kubira mu aboru yi. Wota kubika. Ejo jokoma. So, na agenda kati yewe yavuga okuvao. Yavuga agenda ku police.
Ora yagala low panty. Asindike police. Ata puti mada. Ogezaza kwa mkuburi yoro mjambo. Asindike police nkwate. Ajiragi ya watu wa itu sula. Anajukila ina kasendo kusi. Kati police kujio kunkwata. Jukila kwa itu ine chupapula. Tuhine vitu ogera kwa. Yes, yes. Ebi inkakata kukubera. Excellent. Kati police jia. Polisi weyajja bazenga babuuza bakwata kifananyi bati bakiraganga we twaliwo waliwo abasookera dani bajja ne babuuza Rita ate batukira kunze baiti balina bo kifananyi mbabuuza yani nga alugo yatugambye nansamba Rita ne bagambye simanyi obuuze bali babuuza kwaba wala ne bagamba waliwo eyabaddewo ku makya naye tetumanya kayo ye yagenza olugo batutte agamba batugambye nansamba Rita Nadia kwali bali bambita nansamba bo bali ogera bati tege owaye erange bali ogera nansambwa kati ne bavuga ne bagenda kati we bagenda bana ne bakomone bakifana ne banonya ne bansangawo bangamba twagala ono ne mbagamba nzuno bangamba tugende ne mbabuza muntu alawa tugende ku police Nyimba buze yawa. Nyolina kwa mwala nga mwala. Ate yenga nsinga kukufujo. Sofia. Mwabu kambwe. Sofia ya magambo no sister wange. Mba mwutu watu genda wawa. Wabagi wagenda wakati wagenda na Muganda. Nasanga yo. Awana abala juki la benda wanga kusimu. Zena ini nesimu ya WhatsApp. Mabote okay. Balina. Kati agama tamina jemu mwutu wala. Mba mwutu watu genda wawa. Babili. Babili. Nti mwurinye mwutu watu genda. Nitugenda ku police tutuka ni wangamba tuwese munemba buza nganjiba wangani atina uzeyo taniki ukode na ifu ujo nali kwegasima nchali chimpika ni nali nenye ye kabuvuka ni wangamba tuwese munemba gama sijiba wa kati Sofia wangamba ugezo wa wese tojiba wa jimpe wano bajiba jinzijeko njukata njua Sofia wangamba bosu ya tugambia tukwate uvereo wano ajia kunone nemba gama mumukubi da simu kati mugambe wani wano kupolisa aje nibamukubira najja yatusanga nga wendi ne Sofia najja nagamba tukutwala ku office ne mubuze yawa jukira ekyali kimpaza anti ku office nali ninayo nali ninayo amani atenga nene Uganda ninayo base atenga ne kuleba koti ninayo base kati nga ndabate basobola kolaji taina chainza kuntwala ne tugenda nemba gamba temugenda kunyingiza kamera atenga ne ku office sigenda nzira jemba de kubenge era olunaku lwairuddako nali ninaye era leba koti nga kati byakugwera wa byaggwanga bamugambye agule tiketi antike yajigula nagula tiketi nawe mvuga yake nyinyi nantwala ku kisaabo ate nanneetundira yajja omukyala omwami omwami ategula bonanti oyali mwami n'omukyala yebajjanga Nye chene kakasa nti. Nye kwa kuwa mchara kwa sabu lomii. Yali mwami mkoti tuwa ina mwami. O mwami kwa kuwa lomii mkoti. Kwa ina ina ye yali ajawele nemba nemi sango. O mwami kwa sabu lomii. Nime na ino mwami ni hachi tatikiri. Atuwa mkazi mchipocha mga nja kukube ngumi ya mgamba nja kukama nja kukuba lomii. Waleo sani do mkubo lomii. Kati mgamba mkazi. Mgoja kukuba lomii. Mgamba mkazi nja kukuzikiza. Mgoza kukuzikiza. Oriru zikiza. Mwa muzikiza. Ego saga na. Kati cheti soko kumaya tibali ya bantu banafu. Mwa musagi ya ina kunya chikonde siwe. Kati hao nibangu ya tiketi, nibangu gani, nibangu wala kusawe. Akwe tuonera, nga gamba chinti sigara. Nibangu ya tuonera, nga gamba chinti sigara. Nibangu ya tuonera, nga gamba chinti sigara. Ya ba kunsobi ya ofisi. Mbu bantu wala nga ku ofisi, nga mada mabagamba nzija njabia, atu inga tanzija njabia. Kwa wabaswa nyewa. Hati kati nchaba agaza, chinaisi chaina kemba agaza. Kati yao, imeji wako mao, otuke utaka, echeo cho wabala munti wa chikola munti. Nakolamu bie nakolamu, chisoka. Sisoba la chevu ma. Yes. Chimanyi chifamile yange bimanyi. Family. Yes, tagenda teka mumpeo. Chari kilia? Tata, tata mbrabulonji? Basi, osafu na kumu gaba na era kumi kiliza mtu usaku yengedi. Kati, nye mkuma wo, nye mbeera wo, mkuma wo, hawonengi na nye mgira nga mbeera ni dadi wange Kampala, asu uzanga tomo mchibuga. Nye mbeera wo. Nye kutuka suwale, tuvanga kuwa jinguza. Kisufe, tusubuza maboks. Banga matino esati, gumu chitunu.
Zenendo oza mduwa gumne chitu. Nengu wayo. Mm-hmm. Endo janji oza mkono kwe gumne chitu. Sili wali oko namu. Afetua tusubu za ngatonga, tusubu za mabox. Nkulabu okole kowa ngatonga to. Nede bia fetua ya kuyimba. Hey. Otula wali, customer naja. Nitunula yoye kwe imilina. Mwandika, nyaniza ya customer yoye kwe imilina naja. Na gamba, nja galeno nene nene box. Katiseka waze, ayaka nangatu. Eje wali kwenyawa? Utandi sendo. Customer kaya gojija wa. Kujifuna, no mguwe kazito mkubila. Ya jia, zibera wao samples. Na kupiking ya gama, mdia gale no neno neno. Nga zitaya gala peya, wabla ya gala mabox. Katika kati, mubutu ufu inga tunzira wazari mwaka senta akawe. Wapura ninga kukudai Dubai. Sina kudai kugenda. Katika kati, nga utugenda briefly ukuunzi kana mbozi Dubai, mufunzi. Katika tufuna mu orendo wamazi. Rororo wamazi, oba. Tumule mungu katono, then tukumeone chitundu, natu mzika kusonga yomchala, Rita Nansamba, nga limo kwangu katumbani. Kale, tumuvako.